Kasina tani ka video abantu mutegere njala soka kuzanya ka video kano akomuchara eyaguzo muzigo ngecho kulabira konti amata genda bagambye kitufu mujja tegera ebigambo byabagamba nti muino kuzuka ngo budde muchali njoke ngende ku video entufu mbategeze chi echiliwo ka video kano ka muchara eyaguze omuzigo negwa mufukide omuzigo tulioke tugende ku video entufu eyandese njoke nza nyine voice note akatambi kano ke kano jo nagenze ne pambula ne nyenda okuzika ne sanga batundo omuzigo wabade muchaleyo mutambala nengamba kangulo omuzigo budda wabo tambala ne ngula ngafungulu nga obunya kera ga obunyako ngo obunyako ngo lakita dadadada muzigo gwe nyini nyine na ye omuzigo nagenze se gwa kwesiga nyanzo kwata ku muzigo kwata wano wote ngenze okugira ku muzigo kambalage ngenze okukwata ku muzigo nesiga okugira mwe kiri mu Buganda wokka dengira dengira bannange bana Uganda bannaffe tugenda kwetta Afrika Afrika kambalage ogumbu muzigo nenga okuwunya gunyanga muzigo naye gusala nga bw'olaba bona dira omunyo n'oguyiwamu amazzi nengera bwogwo muzigo ogwo okola bwe gutyo luyinja ateeke nawaneno kulungi omuntu w'alaba bannayuganda bannaffe twagadde nnyo sente naye tugenda kutta bannaffe bw'oba oguteeka ku lususukumu gusala gulinga bw'olaba ejjinja kale tugenda kwetta feka na feka olwo luyinja luva mu muzigo oluyinja lwennyini balinganga abaasekudde oluyinja abaasekudde oluyinja ne baluteekamu kale tugenda kwetta feka na feka tambuza vidiyo eno etuka ku buli muntu twegendeeza ebintu bye tugulaagula kubanze yanguziza nalowooza zanguza muzigo naye All right.